Mukube engalo ez'amaanyi ddala. Ono Dokita Mulamba mumwongere engalo ez'amaanyi, atuwadde 20,000 weddu. Sebo Dokita Sefko, webale nnyo, webalire ddala, oba nkusomere n'eyange. Kale weyanziza taata. Mukkirize abatambuza bwe muba mutambuza mumbuulire ndekeraawo. Nsaba muweeyo mpola mpola, muweeyo tulabe ekiddako. Muweeyo. Njagala bategeeza ebigambo bino nti batubalidde. Nze mbadde mmanyi omwana atya. Waliyo omwogezi avudde waggulu n'agamba nti ye amanyi bameka, naye